Mwana nga bamulabamu emputu oba obutawulira bagambanga omwana oyo alimu obunyomi aliko n'omwoyo gwaki obunyomi. Ebintu bino bitambulira ki wamu. Disobedience mu luzungu kimbuze obunyomi okujeema okiraba ekitegeeza Katonda n'agamba ekintu n'ojeema n'onyooma n'okunyooma. Bayibuli egamba obedience is better than sacrifice. Okugonda kusinga saddaaka. Ate bw'ogonda oli ebirungi eby'ensi. Kiddemu. Obedience is better than sacrifice. Era bw'ogonda olya ebirungi eby'ensi. Era bw'ogonda olya ebirungi by'ensi. Bw'ogaana you will not see a blessing. Omukisa togulaba ogaanye okugonda. Kubanga ogaanye okugonda. Bw'ogonda olya ebirungi eby'ensi ofuna omukisa. Katonda byonna bye yasuubiza endagaano ya Katonda mw'otambulira. Oba otandise okugolokosa endagaano ya Katonda ku bulamu bwo kasita ojeema oba osubiddwa mukisa oguva eri Katonda. Because it is through obedience Mukama mwatuweera omukisa. Mwe tuprosperingira. Lwaki Mukama ng'akugamba instruction oba akuwa instruction atunulira mu maaso. Mpulira the God of instruction kyakuwadde nga yakulaze ki ky'ogenda okubeera naye obugonvu bwe bukuliisa ebirungi byaki by'ensi. Genda mu maaso. Abamu ekyo bakibuusa amaaso n'atagoberera instruction oba okugondera Katonda. Abamu basubiddwa emikisa. Singa Abraham teyagunda, singa teyawuliriza instruction ya Mukama, singa teyajjukira ndagaano Katonda gye yakola naye, Abraham ebibye byali bikomyawo ne bwe yandigenze mu nsi eya Kanaani. Katonda gye yamusuubiza okulaba ki emigga nga gikulukuta ng'omubisi gw'enjuki teyandibirabyeko. Bayibuli egamba nti okuyita mu Ibrahimu amawanga gonna mwe gaweerwa ki omukisa. Okuyita mu Ibrahimu mbulaba ffe mwe tuva ne tufuna omukisa. Bayibuli egamba nti yagamba Ibrahimu nti tunula eyo yenkane nga bw'olaba enfuufu bweri emunyenu bw'oba kyo bwe bagenda okubeera. Omukisa kubanga Ibrahimu obeyed byatuukirira. Kati labayo waliwo n'ekyobuusa amaaso. Singa Abraham teyafolowinga instruction ya Mukama, gani amawanga naffe aboogeranga ezzadde lya Abraham, Isaaka ne Yakobo okuyitira mu Kristo Yesu tekyalituukirira. But because he followed the what? The instructions and obeyed. Nayo package bweri. The God of instruction. The God of instruction. Sikumalaga obeying. Nainga instructions zokola ki? Zo following. Waliwo kyenjogerako kaakano. Bulijjo mbadde mpulira amalala. Nga mmanyiga n'amalala aga bulijjo gano. Omanyi oba omusumba n'abuulira when I went to Kentucky. Agamalala sooka ogateeke wali. Naye amalala agasinga okusuula ekigo utafollowinga instruction za Mukama na bujeemu. N'enkoona n'enyo. Instructions. Abantu ba pastors bagudde oba abeeyita bassabasumba kozi abazito y'amannya butagoberera instruction butobeyinga n'agenda n'akomenkereza ng'ayisa eri n'aconsulting abalala afune amaanyi asobole okukomawo wano tulowooze nti munaye ali Katonda kulowooza mbu akyali mu ndagaano eri gye twamulaba ng'atandika kumbe yadaivatinga dda bannabbi b'obulimba nti betwogerako anti boka ate n'abalala mwebali omube ebisa bibagendeka ati kyetugamba be
akugundi yebise gundi naye nga kumunda muye musege waliwe twamumanyira mu ndagaano eri katugambe endagaano eri we twamulabira nga mukama yakamusitula bambi musajja yewadde yaweereza katonda naye we yatuuka onaalyoka akubasya kukoona kati zino endiga zo zimanyi akyali ku ndagaano ki ku ndagaano endaga eri kumbe yaweta dda ali ku gabiribowa ngamba oli wota oba okitegeera my god kati musumba tusooke tulabe kugumu bika bya biruti ati kyetubadde tugenda ogga ebyo ebyagala okutukola ki ebigenda bikola ki bitulemesa instruction ki katonda zeyakuwa ne weesiba ku kiruti ekisookera ddala gyemikwano ogenda okunsuuza naawe oba oleesa enjiri efaanana bwetyo kale genda mu maaso omusumba tuwulirize kubanga kugondera ddoboozi lya katonda katonda akugambye tambula kiruti ky'olina gyemikwano akuyise mikwano etya katonda ye aba alengera gyalengedde wala nti mwana wange saamututambula naye gundi oyo gwe weesibyeko pita wadde oli naye tagenda kuyisaawo wali bwembala gy'olina njala kuyiye nkiraba ekyo mukama omanyi okira olindako kubanga omanyi ono pita tuvudde wala he was my friend in high school era yeyambulira ekiri nendokoka era mu scripture union twali naye musajja wa katonda era biki kola naye ayimirira ku kituuti nange nempulira nga kyekyo man of god mukama nkasirika tawagana naawe naye ngaesirika ng'akoma otanasirika omanyi katonda lwakisa anti awo ayogedde naawe mu ddoboozi gwe weekanza ogambye fire that voice is not from god fire tasobola kunzija ku mukwano ono gwe pitono nvudde wala naye that is not a spirit of god mukama ng'akomawo ogenda okulaba peter akutunuidde eriseppi nogamba Holy Ghost fire. It wasn't that's a familiar spirit. Fire. Abalokole bayiga fire. Ogenda okubikula Bible bono omulweri gwakubiri. Father, I worship you, I give you praise. Thank you, Jesus. Holy Ghost, thank you, Jesus. No bikula. Where is my Bible? Hallelujah, hallelujah. Obikula wano wennyini. Awo Saulo n'alyoka atunuulira Dawudi eriisebbi. N'obikako. Ejayogedde emirundi emeka nga gwoggalawo ogamba wano si nayagadde wali mu Isaya ayogedde emirundi esatu awo naga wano si nabadde njagala mu Samwiri Sawulo n'atunuulira Dawudi eriise bino nayagadde Isaya 6 golokoka oyake omusana gwo gutuuse simanyi biki mukama weebale ogenze mugundi katonda aba akuyambye n'ogwokuna ayinza okwogera omubulizi nga najja n'ayogera n'agamba oyo omubulizi eyo enjiri gye yabuulidde yamulala teyankomyeko nono waaba yamula agamba teyankutteko omusajja teyanonyeza bulungi katonda yadde yazze mukalo nga tayadde n'ettondo ly'otufuta katonda ayogedde akwawula ku ayagala kujja ku kiruti kino kyandiba we kyebaka bambi nga bambi ye katonda alaba mutambula naye naye nga he masturbates nga buli wakwetako mutambula tomulaba nga mukazi bambi tabba takola ki naye nga buli wakusemberera ayina kyakujjakokyakunakingako lwaki lwa masturbation bw'atuuka amalira mu kinaabiro tomumanyi musula naye naye nga bambi tomulabako kibi naye katonda alengera ebuziba akugambye weeyawule ku Peter Lutti ayina ensonga ng'alaba oli musajja muweereza w'amaanyi togenda kusomoka ne lutyo kyevaawo ndeetaka lyakagamba akoluzungu be careful who you choose as a friend kati nno nze kambawo obujulizi gwotuulanga mukwano gwo nze saamanya mbuna ebyo binaabeeramu naye bwe nalokoka simanyi oba naamwe kyali kibatuuseeko be nayita emikwano jankyawa nga kyekinyo anti ndokosi
biruti bitandise okwekutulako ne gundi n'agenda nakanda kwekubanga ku bantu nkanda kulaba ntalo zewengera kukola ki kugolokoka anti Katonda yategeera nga ne bwana bigamba tojja bitegeera n'abakaluka emitima nejja kubalaba gundi buli wajja atusabiriza tobasabangako nno muyinza kuba byali mikwano n'ab'eŋŋanda nabo ne bagolokoka akoze kyagolokose alokose asirwa dagenda gwadalo ne batandika okwogerera agagamba aganene babalenena oyo tumuwaddeyo wiiki bbiri oyo agenda gweddalo mbwa kati ali mukyaki asula mukyaki ali mukusaba obwavu bugenda mumalawo galuti singa Katonda teyali ku luuyi lwange abalabe bandimise naye Katonda yayina ensonga Galuti n'agenda ng'aganjawulako bweno yakuyamba waliwo baatayawulako ng'ajja kuyita omweyawuleko oli n'akwesibako kiruti nekikwesibako naye nga tolina kyakkola kinyu kyawalagi kinyu kyamwengedwe kawolokose tokyabigira naye ng'ogamba ndaba is just my friend ajja kukyuka ajja kulokoka teri byaku kiruti ekira Katonda kyayinza okwawulako egyo gy'emikwano bebeke biri kubanga fe we are preaching the word of God twabagamba tuli ddoboozi lya Mukama kiruti ekira Katonda kyayinza okwawulako kyekibi ataawo bannange twogera waliwo ekibi nga ogenze toyogera ku gundi ku sitole ya gundi kiruti ekimasturbatinga ng'oli alwanagana nakyo naye Mukama amugamba kite naye ng'agamba kasita seebaka na mukazi yeewolereza atuuka mu njiri ne bagamba it is okay kasita oba teweebase Katonda akikkiriza ali mu kanisa kyeyo gye bali tegundi bebali bapasita abaaweta abali ku utan ayinza obutabawa mazzi ayinza obutabawa kiki naye nga gyabawa doctrine gyabawa ate emmere nga gyabawa gyabannabbi bwa bulimba ng'emmere gyabawa kyekigambo era oyinza n'okuleeta nga bakuwa emmere eri expired emigaati nga giri expired olaba pasita yabawa emigaati egiri expired ng'omanya neddeeti ng'ogisomako ogirabira ddala Katonda ayogedde nga abantu wooli it's a wrong place vaawo abamu bali mu relationship ate obiresi relationship naye nga temunaba kugattibwa mbadde siddusa ate mbadde nga oyogera ku woli maleki temunaba kugattibwa naye nga mwebakamu ate nga Mukama ayogera webaka n'omusajja temunaba kugattibwa kibi naye waliwo abajja okusisiitiza bajjagamba kasita ya proposing zokereta siri webake nnyo waliwo omulala gwe wanzijukiza yali anti anoonya counseling mami an nti wangi Mukama yeebazibwe nti abwebwe ekisitiibwa ekiseera kyonna nti munnange anti nafuna olulenzi era lumporopozinga naye kibiri kitya bwe tubanga tusobola okugenda mu because era omubuulira ki wamugamba ki wamugamba nti weyongereyo mu maaso ndaba agenda kuwasa nze ne bwompa akakadde oba ompampa nze ndi egundi kamutambuza ddembe oba ompampa oba tompa lekayo naye amazima the wages of sin is death. Yes, kituufu ekyo kufa bw'obanga omulenzi kino ekintu tukibagambe bw'oba omulenzi akwogereza kirungi ekyo n'emimwa takwatako ekyo tukyogera ati atandikire kyogerereko ddala kissing yawa ekiva ku kissing ngakirira ensi ng'agikkirira amabeere gagize ekiva ku meter box nga short circuits nga mbwate bannange Mukama asaasira mpakute ku meter box short circuit nezikyasobola controlling meter box ng'owedde endagaano agirinnyeemu eggere my god aleese okusirika kwa Katonda mu bulamu bwe bannange twebaze Mukama nze neebaza Mukama nze kamwa koogera
nebaza mukama naweereza mukama mami ani musumba mmire mbadde nina kyenjogera okiraba naweereza mukama kaŋŋambe bwali bugubi bwakuweereza mukama embeera teyali nyangu okiraba ebigezo sijja gamba tebyaliwo byalingawo nzijukira twali bavubuka abo basatu nze ne muganda wange Tom n'omulala bamuyita Musa wamuleetako mu studio yaleeta obujulizi nga wabuwa oyinza n'okulowooza nti bujulizi bwa bulimba naye nga ffe abaabeera naye tujulira twalaba Katonda engeri gy'atuyisaamu naye omusajja wa Katonda yatugamba ekigambo bwe kiti nti munoonya amafuta ne mwewaayo ne munoonya mukama ne mulinya ensozi ne muweyala ku gundi kubanga twajjanga nnyo ekiro okwegayirira ekkanisa mwe twalinga okiraba amafuta nti bw'ogayibwa bwoti ogaddamu ogafuna kizibu babuuze nze kati kati wulira omusajja bwe yayogera ekigambo ekyo ne ŋŋamba nze bwe kiba kyetaagisa baleete kufulu bateeke ku ki kuzikuza mita box eggulu liteekeko gundi amakufulu mukama yakituukiza ne mugamba mukama bwe natambula mu bulokole abamu ne batuuka n'okugamba kirabika alabika yatomerwa endiga ebigambo byajjanga nga nange bintomera naye nga ŋŋamba mukama ffe tulina endagaano gye twakola babiri nti nze okusumulukuka nga mmaze okuyingira obufumbo obutukuvu twali babiri nga twali basatu nga tubisaba kati neŋŋamba mukama okusumulukuka gundi zikufulu zi nga ndikuhanemu mu bufumbo obutukuvu mukama yakituukiriza naye ebigezo byajjanga njagala okuga byajjanga kankunyumiza ate Musa ye Musa twasaba essaala eyo ng'agiyita ya muzannyo naye lumu yadda nti owa omuwala interpretinga wali oli gundi oli tubadde nsitudde omuzindaalo ngutwalako anti twalinanga gye tuzitereka mu store nga tugiyita tobo kati mu tobo omwo mwabeeranga mu lumu abawala gye basula sayidi eri abalenzi nga tebakkiriza kusulayo naye olw'okutwalayo emizindaalo nga bagitwalayo nga ŋŋamba ssebo sisita gundi gw'olaba oyo angwiridde kiyiifuyiifu abadde ankutte mbwate kikyokoze oti nti abadde ankutte naŋŋamba nsiimye okulaba engeri gy'osituddemu omuzindaalo nange leero onsitula nemugamba okoze oti mbunenzijjukira nti amafuta mbumpaluse n'essaati ngireseeyo mugundi yafuuka amazima amatuufu yajja essaati tagiina ekitegeeza waliwo ebirutti nga byo bigigimba byagala kuyiwa amafuta byagala kubba kiri kya muwendo waliwo eyo atakitegedde ng'agamba nkoze ntya nakigwamu siba zifu ya ndagaano kyekyo kye bayita endagaano Katonda alabirira endagaano ye n'agituukiriza onzijukiza endagaano mwayogera kigambo endagaano teyeetaaga kugenda atozi ogende ku lusozi ate no it is between you and your God no bw'olowooza n'ogamba endowooza nyamba the carnal mind shall not reign in my life olaba Yobu 3:1 yagamba amaaso ga tegatunuuliranga mukazi yenna endagaano yali endagaano vaseegi olimu oba okola endagaano n'amaaso go osagana ekintu kye bayita amafuta nga gakuyisa anti wiiki eri gye nalinamu etali eno Bagalatiya 6:7 nti temulindi God is not mocked tasekererwa ekintu kyosiga kyokungula okiyingiramu mita box n'ozita nesatisaketi zaamu nezikuba nezisirira omanyi tebatulabye gundi dakiika nga 5 tebatulabye leisure ya dakiika 5 naye amafuta ebbanga n'amafuta goyiwa okuddamu gayoola nate kizibu bangi bayoogaana twogera naye nga bali mu bufumbo bayingira the holy marriage but they had broken the holy covenant of God okuddamu okusituka
nze nange kankiweko obujulizi wadde obujulizi ku sayidi y'ennungi ate nno nkiwadde kumbe nze ndi eno nsaba ne mukyala wange nali simumanyi ajja bwewera ate nze mwogere kati bawa obujulizi abantu nze obujulizi muyinza okuba munange mwali batukuvu nnyo ebyange byali bubi mita box ekigambo fuse zonna ne zikuba ozogeddeko anti otandikira wa banange your hair your eyes banange they beat me gafuba gatya banange your nose is so much like a jerrycan Njakwagala zikoleke Victoria Drive ebyo bakyabigira bagira mugundi awumareye anti abawala ennaku zino bye baagala nnyo okujja ku lujja lwa taatawo yogedde ku kigambo amafuta anointing nze sizanyira mu mafuta kituufu ate ekigambo kye bayita obwenzi tekimanyi muto tekimanyi mufumbo tekimanyi pasita mami ani oli ajagamba sirimuweereza sirina mafuta wulira omusajja yennyini omusumba yatusomesa obutayiwa mafuta bwenjogerera kati yayiwa amafuta nemwe mwalemera naye fetwalomera ku ndagala ne kaakati abiriga nakiri bamanyi okugamba do as I katubawa abaana bano mbabuulira ekigambo kye bayita Bagalatiya 6:7 temulimbira Katonda tasekere alisaasira gwasaasidde obujulizi buno bwe mbambu wannakaaba nze nalokokaawo ng'ani mu senior 6 awo naye bwe ntuuka ku kampasi nalaba saategeera mulangira afugirayo nalaba kyamaanyi wegase mu bayivu anti jjukira eka baadde bakutegesa bitimba tofuluma genda ano biki kati bw'otuuka wali batali mu kuyita campus girl kugundi freshers bolo kwennyini kwe nayasamira ate alabye kampasi bannange kwesenzigiza kwegamba neyo nayo njiri tujja gibulirako bat of the gates buli mulyango buli wankaki kubaako kigunaggwa n'okubakufugirako kati nze najja simanyi nze nnyingira kampasi gunaggwa n'okugamba welcome to campus waliwo omukisa gw'olina okujjayo gubeeko gukongera naye nga kinaggwano nakyo gyekiri kiruti kwe kirinze weyita mulokole agamye tusooka ogijje mu mukwano oyingire welcome to the new world ng'akaaba naffe otuuka banno byebyo obusikaati bwebwe ovudde eno gweoyambala what kind of skirt is that this brothers don't come to campus nawe nozisuula eri nemwambala obupati nemukola ki awo bava omwoyo ogwo ogwa meter box ogwa short circuit ogwa fuse okukuba naye njagala nkubuulye nali muweereza mulungi nnyo sigwagambye Katonda yejjusa bayibuli siwegamba naye amazima nze yejjusa yasirika nga musumba sambo yasirika kubanga nze nali ensinza ng'owulira ekisa kikka naye meter box wezaata fuse wezaata nze eggulu lyasirika naye n'osigala ng'oli mukalu weetwala sinza mukama naye ng'abantu bakutulidde waliko emikono otandise n'obbavuma bantu mmwe mutunulira butunulizi Katonda mukama muwe ekitiibwa meter box we ziba zaatadde era abantu bajja kukanula maaso oli mukalu kiki kyobayingizaamu naawe teweetaaga ng'oliko ekisa kya Katonda teweetaaga kukaka bantu there is a special grace and anointing there is a backup of the anointing ekuliko ekugenderako kiruti kyamaze okunsuula kati nzija mu bantu masaga tebandabye eggulu lyandabye meter box zaatadde eggulu lyagenze gundi Katonda tebamusekerera is not a God to be mocked naye nga Katonda yayogera atya nalina mukwano gwange nga bamuyita Lidia kati naloota afunye olubuto Lidia nakulosa ofunye kumbe Katonda yali agooninga gundi omasaga ojja kufuna olubuto ate oswalireyo munange bw'otasaba gwamanyi kasanze ndakulose kati ndowooza ono gwe nakitwalira ye ne yeesabira okutuuka ye yayingira bufumbo butukuvu nze nfunye olubuto omwana wa Katonda eggulu lisirise
naye omanyi kye bayita okukaabirira Katonda okudda ekyo kiddemu okubiri muwendo ekikuyamba kyokka lwakuba obeera mwana wa ndagaano n'omujjukiza endagaano n'omugamba mukama nkukaabira amazima nakola ki naye era nsaasira mita boxi zaata ne saketi ne zikuba naye nsaasira ndi mwana wo sirina gye nzira jjukira buli we weebaka n'olyoka ova ku ndagaano ya Katonda giri emizimu emisanvu gikomawo ate nga girina amaanyi n'obuyinza abadde tanywa n'otandika okunywa emikwano emikyamu ne gikwegattako n'otandika okukola buli kitajja n'otandika okugenda mu disco n'otandika okukola ki abadde talina lugambo anti ngaawo Katonda taliiwo presensi ya Katonda Mukama yamala n'akomerawo bakuggyako n'ekirabo ky'olina ne bakiwa omulala kyenkugamba nze abantu bannyumira njagala kwebasa mukama waawa teyejjusa owaawa akikuggyako nze nja kubawa obujulizi maliriza munnange bwe ntuuka it took me like something like kati nno neefumbiza nzaddeyo n'omwana omulala I think it took me like 6 years mwajjiramu n'obubbi butya kati ate wajjirawo na mami twakolanga mu shoprite anti olwo wabula twali balasita nze nkubuulira twakolanga ziddiiru Yesu takyaliwo entiisa ya Mukama tekyali nga tekyaliwo anti kati olwo omaze mita boxi zitadde emizimu emirala gijja bubbi bwenzi kunywa biki wagulawo olujo n'olyokoleeta ebituli nga 15 biri ku mubiri gw'enzigi ziyingira mulimu amazzi agayingira mu eyali asirise my god mashikatayaba njagala nkubuulire twabba emyaka emeka nze gyantwalira 2 3 4 5 like 6 years mukaaga naye nga Katonda mumanyi nti gyali naye nga saagala kumanya era you are born again Christian era nga tukimanye ekyo nga saagala kumanya naye ng'eri ono oyagala ennyimba ez'ensi yali omulokola asinza toyagala kumanya birigenda ku kanisa baluti waliwo abo boyogera nabo ku Katonda abalumiriza biruti kati ng'ayagala babyemaamuleko waggula olujo ennyimba z'ensi ne zingira obubbi obuya nze nali mulasita nze nkubuulira nga tukubba olaba anti oli ku ttiiro olwo oyingizaamu bintu era mwabakola mu supermarket nze mbabuulira mwabagira banaye mulekerawo obubbi omubbi nga nakubba yasinga okusanyukira ebanaga welcome customer how are you I'm called anti kunemutag kubeerako my name do you see it I'm called Bambi oh thank you banaga you're so smart nona parkinga twamutegese dda twamulabye oyo watroli ajja n'ebintu ebinene mulimu ki mulimu wines expensive mulimu engatto kale n'ekyo ekirala ekyebbeeyi mulimu paasi eringa ebalira mu sente nekeya 18 gye tugenda okubba okay customer you're so welcome biki nga tupanchingamu bino ebirala tupanchingamu bwe tumala weefuula paasi atagipanchinze ebikula akaveera ako bannange customer sorry we have forgotten Bambi this flat iron ate wanoyitawo wali bajja kukukwata Bambi weetaaga okuba nga tugigize eya sente mmeka jjukira ono receipt agifunye bino ebitono tubajjetinze kati tulabye paasi eno nga ya 18 Bambi pure packer first gun check the price akomawo ya 18 okay Bambi sasule okay kati wazisasula eno muteeka mu mabeere oba oyisa mu kasasiro ono ng'akwata ayambusa waggulu mu nsawo bwe bubbi obwaliwo naye omubbi ennaku ze zibeerana baatukwata omanyi we baatukwata waliwo omunyarwanda yeyajja tamanyi gundi amanyi mafaranga tamanyi sente za Uganda ate obw'emitwalo 5 bwali bwakaka nalyoka ajja aguze ebintu bya mutwalo ate ampa emitwalo 10 okay nezipanchingamu nenkira nempanchika mu mutwalo nemugira nemudduza ebinusu ebyo ebya shoprite 5 shillings twali babbi omukazi bwe yafuluma ebweru ndosa ne wabaawo amutemyako olweno tugira nedde waliwo omuwala bamuyitanga Diana naye bwe twatuuka netugamba bannange kiki kino netuddusa sente omukazi n'akomawo
banange sente bekidayana yaziyisizaawo bakebera naye nga twali babbi nga twaziyisizaawo dda